Njia kukuba ze chocho nchikubuli ya manjia kumenyo buguru obo nze to manyi la kaye. Echo nchikubuli de. Kakati echiru unji wendi. Ze nako tuwazi kola da. Okay. Oziraba, petuwa jamundonge nunga tumanyi mulimu kukuba gane Ebikonde. Agezeko. Kino nakyogerako ku TV emu ne ngamba nti Bobiwine yatusuubiza tutwala mu nsi ensuubize kankiddemu ne wano naye bw'abanga agenda tutwala mu nsi ensuubize nabayaaye we are not ready okitegeera atokatereze crowd ye okitegeera abantu babatereze engeri gye boogeramu n'abantu bamanyira nnyo you get my point babeera ku internet bawemula nnyo bavuma abantu and I'm sure bagamba nti na mafuta ga Mutindo TV the best online TV.